Olwaleero njagadde mbalage enteeka gy'oteekako amasannyalaze ku bumita bwaffe buno obupya. Okusookera ddala sooka ogule amasannyalaze, bw'oba omaze okugagula bulungi agange nga gulidde ku ssimu. Kuno tokeni bagisindise kuno ku ssimu. Mita zino empya oba ogenda kuteekako amasannyalaze ku mita yo, sooka okwate fuse ya mita ogiteeke mu masannyalaze. Eyo eri mu kugendako, ky'olina okusooka okukola, olina okisooka n'ogiteeka amasannyalaze n'ogiteekako. Kati awo tubeere nga tuteekako amasannyalaze. Kuliko yuniti 2 ziizo oziraba, otandikirawo nga bw'olaba 7 6 2. Ziizo yuniti ziizo ziri 2. Bw'omala onyige ka yes kano, yeekola nga yes eno eya Lloyd Pesa, onyige bw'otyo. Ziizo zigenzeeko, bampadde yuniti 16, kati gattako 2 ziri ezibaddeko zifuuse yuniti 19 n'obugwamu kyekyo. Bw'otyo bw'oba onyigako yakaawo gw'obeera oguze ku kamita kaffe kano, bwe butyo bumita obupya